Media Choice Television, its associate and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. Tuzudde facility nzayita facility mwagise camp bwebatendekera aba IDF bwebatendekera abantu baabwe nensalawo mbaleete mmwe mubeera abasaale okulaga bannayuganda nabadde njogera mazima oba yabadde biyiiye ate saagala gavumenti ebule yeyamba akasekesa ako okukwatiramu bannabyabufuzi beeteyagala okweyambisa ekyo okugamba nti gundi situmwagala y'omu kuwabo ne gundi bamuleese be bayambi ne babagalira eyo nga bakwatibwa nga tuli mu kalulu ne ku ssaawa ya leero gwe kalulu kakika kyako akataggwa omuntu atukire mu kalulu akaddako ng'akyali mu nkomyo kakati omwaka guweddeko bano abakwatibwa bamemba ba paalamenti babatutte oli bagambye nti era lwabijambiya abo se batujju naye tebatulaganga nampuku y'abatujju bano be baakola kale no n'olwekyo ebintu bitweraliikiriza bijja tuttira ekibiina Museveni agende nakyagende nakyo kaakati bojja nga bwe yafuna obwa minisita n'atandikirawo okuzimba omutima n'agejja nga bw'anaatunulira Nadduli amulabanga akasasiro bw'anaayogerako n'ekkaka aga nti powafero ebyo mazima abantu bagenda bakudduka mpola abantu ababeera mu bukulembeze bwa gavumenti kino aba akyagala nga ne kino akyagala omululu obwa MP abwagala obwa minisita abwagala obukiiko abwagala wonna waayagalawo kyera kikiyolesa nnyo mu bannabyabufuzi waliwo essomero eryerere erya primary nti abulisomesa basayansi bonna bajja beesootingira muli sabujekiti ekwanguyira gy'olaga kituufu Hajji kale no n'olwekyo bwano bw'otuuka okugaba olina omuga nti muwadde miliyoni 4 ono muwadde $800 oba onafuya ggwanga bw'agamba nti agenda n'abasayansi aba arts tabaagala si batuufu mubuuze nti okuva ng'ennaku z'omwezi 6 February 81 ensiko yalijjudde yawangula n'abannasayansi n'abaali batema empuuta baali bannasayansi tebaali bannasayansi ebintu babirongoose babibuguutalira Oweekitiibwa Prime Minister omukyala Nabbanja yagambye okutuuka ennaku z'omwezi nga 3 ng'abasomesa temuzzeeyo gavumenti egenda kitwala nti mwegobye era peroolo mugibweko tuteekeko abalala naga temukiyita kutiisatiisa togenda nawala amateeka gafugiramu ebyo bwegati begagamba okuwummuza sibosabandi simanyi oba yagasomamu aye ate kuba amawulire agala nakuzoma zinga 3 mumba temuzzeeyo tunaabagala nti mwegobye tuteke peroolo abalala omukyalo mumanyi mukazi naye waliwo abamuli ku lusegere abamupikamu omukka nga Baloon naye nga baagala kumwabya abamuli awo bagira ne bamupika bujjako era enkya pulezidenti yagaa nti kakati mwenna mujje naku guno tujja kutuuka okumala okuteesaamu tulabe olwo ekiragiro ekyo kiba kikyakola babakwabiza okuzannyira ku basajja n'abakazi abawaniridde eggwanga lino mu by'obutegeevu mpulira bw'anaagula ettaka anaatwala wa sayansi gwe n'oyingira nga buli ofiisi gy'oyingiramu munyankole naye nga bayivu olaga nti ebuganda teri bayivu gyebali ebusoga teri bayivu gyebali bangi mbabuuzaako era mbalamusizza mwena gye musinzira okutulaba mwebali nnyo kuwagira ennaku zino obwavu butulumira ddala embeera y'ebyamafuta ndowooza Hajji ono yanannyonnyola embeera y'ebyamafuta ebiseera ebisinga bagamba erinnyisa emiwendo gy'ebintu so mwebale nnyo egyo gyonna gye mutuusaako engalo egizimba eggwanga ate era mwebale nnyo kwagala nsi yammwe naddala obwakabaka bwa Buganda muno mwe tusinziira okubaweereza yenze Ssaalongo Kanka Kapita nagguse dda wa retired Honorable Major Hajji Nadduli tuli wano mu Kasaka nga bulijjo
akasaka kaffe ku mwasajjute zaffe zino kwe tusinzidde okubaweereza Hajji ssebo wasuza otya bwakedde mukama wange bitambula bitya bwe bityo anti ensi ogimanyi yo teyinza kutebenkera naye tutambula tuyuuga naye nga bwe tugenda mu maaso okuyuugayuuga kw'ensi abavaako ne bagenda abatambula ne tutambula naye gwe owangadde Hajji mpangadde olabye ebintu mazima byombirabye kubanga bwe twogera ku bwetwaze nabulaba n'amaaso independence nga ndi wa myaka 2 bw'olina emeka Annington ssebo bakubuuza tomulaba bwakwata mawulire era Bajja waffe eri Hajji wali wenkalanga omwami oyo kati kitegeeza n'abazungu wabalabako wolabira obwetwaze kitegeeza abazungu abaali batufuga wabalabako okwefuga mu nkaga mu gumu nali maze okumalako primary nga ndi mu junior abasanda omaze ali junior 1 junior 2 GS3 naye byali bitya Hajji manyi batugamba abazungu baali bamusibira mu bbwa baali bakulumpanya ate abamu ne bagamba baali balungi abamu batuuse abazungu tebatuuka bannaffe abalala we batuuse baaliko kalekaleko sooka otunulire wano buli kitundu kyalina obukulembeze bwakyo Buganda ng'erina okuva ku mutongole okutuuka ku katikkiro ankole ng'erina okuva wansi okutuuka ku eŋŋanzi ya nkole n'ettoolo bwetyo Kigezi nayo yalina abakulembeze baayo kaakati bw'odda sayidi y'ebusoga nga balina obukulembeze bwabwe obw'ennono ate era nga bwe buddukanya ne gavumenti ezennyini okuva wansi paka ku kyabazinga kati bololo yaabwe yali ki bwe baleka obukulembeze eri Hajji ekintu ekikyankovuyozinga okuva olunaku lwanyonyola ne decentralization ebintu ebyo n'obyenjawulira neebuuza nze bwe mbaleka mmwe mwekulembereze ensiga zaaki nze ng'ow'okuntikko nsiga zaaki anti ebintu bigabane kyoyagala ne pulezidenti ajja afuge omuluka oyagala abeere ow'eggombolola oyagala abeere wasaza tusobola obijjawo byonna ebiragiro ne biva eri nga bituuke ate yo si demokrasi bwe biva eri abantu basula waggulu mu ggulu abantu bali ku kyalo wano kabeefuge nga bagenda nga bambuka mazima ndowooza nga kyekiriwo Hajji era ndaba wano erosi wano erosi tubalankulage ebabizaalukusa mu byaffe babikoppa wali erosi 1 ye mutongole erosi 2 wamuluka erosi 3 wagombolola erosi 4 saza nfuna kakati abutu nga tulaba nga kusaza nga tugenda wikitibwa Katikkiro lwakuba kati byatuumibwa amannya malala kusooka otunulire nolwawo nti ate ono wagombolola ya Kabaka ti ate ono wagombolola ya central government ku muzungu wakirabako wakiwulirako Hajji ki ekyonoonya ebintu okutuuka okujulira omuzungu ki ekyonoonya obukulembeze okutuuka nti gavumenti bezinyaga obuyinza bw'abantu ne beefuula nga badikiteeta ne babweddiza ate ojulira oli kuba Kabaka waffe yalina obuyinza asolooza omusolo alima enguudo azimba amasomero n'amalwaliro buli kiisi twakola endagaano mwaka 1900 n'amasaza 20 naye nga buli saza buli gombolola webagisimbye n'eddwaliro buli gombolola weeri n'eddwaliro kakati zetuyita health center siri nkijjukira ne mu kyalo kugombolola wali waliranye ku ddwaliro waliwo system nagiraba biringa duplicate y'ebyayita ebiriwo naye ate nga tebituukaganyizibwa ku mutindo guli mazima ate nga abantu abo bakolanga nga balina anxiety mu ebyo bye bakola obwagazi
kubanga byabwe mazima naye bano baba kusindikira najja ng'alina kirala nga ze kusaanyaawo mazima bajja ne mensioni waliwo ajja abataddemu timuwa obulenzi awo loolo yeeno genda otuukirize kino Hajji nkutegedde oze n'oyogera ku bukulembeze nga bwe bwatambula abamu oluusi weegomba n'okuddayo kemabega ekitakyasoboka naye n'ogaaka tutambule n'ekiriwo munnange Hajji weezigidde nalabye obwagazi abantu b'e Buddu bwe balaze Ssaabasajja Kabakawo Ssaabasajja Kabaka waffe wampa n'erinnya eddala nti ye Wangotabuuka nali siribabuuse nti abadde andidde mazima tatambula ate no mutabani wo najja ngamba nannyonnyola ekigambo empula nti omuntu oyo aba yagatta amawanga amangi gonna nga gali wamu nendowooza nti oba Kabaka waffe twali muyise empula oba twali muyise ekigambo ekikwata omuntu akyalina obwagazi bwotyo Hajji olukyala lwa Kabaka luno e Buddu walulabye nolulabye walufunyemu ki Hajji akati ako ke kabadde akabonero ne kajjukiza bye nagamba abantu nti we tutuuse olwaleero tekyali alina busobozi kugaa nti nja kumira Buganda nga tenjizze obote we byagitadde nja kugimaliza mu lubuto lwange tekisawo kakati ku magezi ne technicalities obukugu obw'enjawulo awo baweesemberedde kutugumbula gwe kennyini obanga lubiki byali bwe bityo omini bwe yawamba basigala eyo nga bafugira eyo naye ono bwajja yatuteekamu omuliro ne tuzimba ejje eriva mu bantu era ne gavumenti eyawaggulu ntugisuula gwolowooza abo nga bwe wabalabye be bayinza okulemererwa sikiwa nti obwagazi tobujjaawo obwo bwenalabye waliwo engeri gy'oyinza okubujjawo oba obalagidde nti mwegatte mutulwanyise mpulira nalaba oli yandazeeko ka vidiyo ng'abakongo bagoba abannalwanda mu Kongo kituufu ng'emiggo ginyooka abantu beekalakasiriza nnudde ebyaddala baba kitwagala bagwire wano kitwagala kale nno n'olwekyo abantu yenno ekitonde ekiyitibwa omuntu beetaaga kudeddeekereza nakulaga mukwano Hajji bw'osusa omukwano ebintu bitambula ate biruwa kaakati obanga osusizza omukwano twalwana olutalo twalwana mu bugubiri ffe ffennyini nga ffe twetta ebintu byatambula kale n'olwekyo bibeerawo naye leka kugamba nti gwe bw'ojja n'ojjira mu nkola egamba nti nze byonna mu byonna kino kwegawuli kyowulira ng'omutwe gwo kyegwagala kyokufuula ekyeggwanga mazima Hajji omanyi ozonnyonnyola ebbanga yonna lyebadde naawe nti omuntu yenna ayina enkwe z'ateekerateekera Buganda tajja kumalako awa okuggyako Katonda lwalisalawo nti Buganda ekomyawo naye Katonda naye bwebanga ekyaliwo nga ne bannannyiniyo weebali mutume bwe yali ng'akyayigiriza mbudde bwe n'ategeeza abantu bulungi nnyo ebigambo bya Katonda ye teyabisoma ku lupapula naye yajjira buzigi mu mutima ng'akwata bikwate n'abinnyonnyola abantu akati oli kiyava abuuza nti owange bwe bukeera enkyange Katonda mu Qur'an omwo alina aya gy'akyusizzaamu ate awo kiriba kitya negamba bw'aba agikyusizza asookera mu nze bwe mba nkutte ekitabo bwe nti nga nsoma awo mpitawo nga sibiraba mpulira sisobola kusomawo awo manya nti yakyuse kubanga Qur'an yagidalasanga yagisomanga bulambalamba n'agimalako naye mu mwoyo era kwe kwatuviira n'okulaba nti abantu bakwata Qur'an ku mwoyo waliwo mu busiraamu abagikwata bayita bahafizu abantu abo niwe wabanga atudde wali ng'osomaga nti awo osomewa kyamu
nga yeta kutalabawo ng'ali ku mutwe gwe gwe oli mu kitabo omutwe gwe Quran nkutegedde bulungi n'olwekyo yabagamba bw'ati nti Mukama Katonda bw'aba anakyusa ekintu asooka kukisangula mu mitima gy'abantu gwe nga ne bw'oyogera toyinza kigira ki nga toyinza abantu tebakiwulira mitima kyavaamu era kyobudolaba nti emyaka gyonna egyayitawo twalwananga tubanja Mukama nti ebyaffe tyabo tuli wangula ebyamwe tuli biza nawulirako n'abeegira mu gavumenti eyo oluvannyuma nga muvuddeyo abaga ebyabwe byebiriwa nga tebabitegeera obwo buwutufu twayogeranga bali bweru wa ggwanga kyena kugamba nti ekintu ekikufaana nakikujja mu mutima ebyo bibeera awo amatugo gaba tegakyawulira mazima nga n'omutima tegukyabitegeera mazima Hajji mazima obuwandiike buli obw'ekitabo bugambye nti Katonda bw'aba ekintu takyagala ajja kijja mu mitima gy'abantu bwe tubanga tukyalaba Buganda nga mu mitima mweri tosobola kugijjawo otawanira bwereere gwonoonye ekkubo Katonda mwana akuyisa akutwale mazima naye Hajji abaagala okugjawo tebazikiza bagambako nti sitaani yali afudde terina tebakeera buli kanako nga babatiza omubi abeerawo buli kaseera n'enkweze naye abakkiriza bongera kuwera Hajji nkutegedde bulungi katwagalize Ssaabasajja Kabaka obuwangaazi obulungi tulabe embeera lwakuba Hajji nabadde wano nindaba ekifaananyi ekitazze bulungi Jakana no yakimpeereza nabadde ndi awo nampeereza ekifaananyi ekyo kyolaba enneeyisa y'abakuuma kabaka olaba engeri omusirikale ono gyakutte ku kabaka eringa ey'okumuyingiza mu motoka sitegedde oba kamera trick kuba waliwo ne kamera weekwatira ango etali ntuufu naye ekifaananyi ekyo abantu batandise okitambuza tekyazze bulungi Hajji waliwo enkola y'abasirikale bemuyita abagalagala abakuuma kabaka ababeera ku kabaka abairiraanye kabaka abalina okukola obukuumi ku kabaka kitutuusizza ku bifaananyi embeera eyo Hajji kubanga abasirikale be mwaweereza okukuuma simanyi oba security awo weeri simanyi nsaba otukkakkanya emitima Hajji oba ogyongera okwennyika ku kifaananyi kino ekifaananyi ekyo kibi nnyo okugenda ewala kyatusobedde newankubadde pulezidenti nga aliko obukuumi ng'obwo teri amukwatako ku bakuumi nanti kifaananyi Hajji twakirabedde kitusobera mazima bw'okitunuulira n'engeri twafuna esimu zino ebintu byetuzuuminga bino olabira ddala ng'omukono newankubadde yakimpeereza tampeereza kopi nnene nnyo naye olaba engeri y'omusirikale gye yakuttemu Ssaabasajja Kabaka okumuzza mu mmotoka olw'okuba yabadde avuddemu ng'atambula mu masaka omwo ng'agenda awuubira ku bantu ekifaananyi kino Hajji tekyatusanyudde n'akamu twebuuza abantu bano abadiployinga kyavudde ku bintu byabadde masaka eyo kubanga bwabanga yadde takwatiddwa kamunguluze ng'agenda kugwa awo tekirina makulu mazima bujoozi mbulabye Hajji tekyazze bulungi kale ne tukigatta ne ku bikolwa ebitonotono ebiyise emabega mubadde nnyo okwemulugunya abantu nga bakuba enduulu oluvannyuma lwa okulaba ku kabaka waabwe mu mbeera gy'aba akola ki gy'aba alimu Hajji nadduka misinde wano kabaka bwe yali mu mukosefukosefu ku bifaananyi ebyafuluma n'otugumya n'otugamba muleme kubeera beeraliikirivu Katonda yatusaasira kye wayogera era bwe kyali yamala nadda kuba watugamba kabaka naye muntu akola ki alwala naye ate kati twamulabye ng'omubiri weeguli naye ng'ebikolwa byetoolodde awo abagalagala abamanyi okukwata ensonga Hajji baalagawa kuba twamulabanga nga bamwetisse nga balina enkwatako ey'ekitiibwa
ng'abamwetikkaabo kati omulimu ogwo buvunaanyizibwa bw'ekitiibwa Katikkiro okukomyawo abagalagala badde bakuume kubanga eyo nnono bano bakuuma security bulumbaganyi naye bw'otunulira ng'oyo atuuse okubeera bw'atyo kikyamu mazima era bujjako era enkya bagambe nti ne ku kiwu musirikale yatuulako mazima okwo kwe kufa ebyano kwonoona ekya munno mazima embeera eyo kabaka twasanyuse ne mubaamu n'ebiralo manyi kati Hajji ensi we yatuuka buli wodda tuba tukulaba bwe tugamba nti Hajji Nadduli gwe twagala buli walinnya tuba tukola ki tuba tumulondoola nga tulaba lwakuba sitera kuwulira Hajji ng'abantu bakutte ensobi simanyi gwe weekwata otya kizibu nnyo okuwangalira mu bulamu nga tokoze ensobi ez'olugendereza ezo ensobi ezo twazisoma mu maka g'abakitaffe ne tujja nabyo nga buwangwa bwayita obuwangwa nga tukula nabyo kabaka ayisibwa bw'atyo omwami ayisibwa bw'atyo omukopi yayisa bw'atyo eguli ayita kwegamba obuvunaanyizibwa bwa offices nga tubusomera waka abaabo basomesa bwe bali babuyigawa anti generation etambula butambuzi omuntu amanya ne Ssekabaka Kintu mu mwaka gw'olukumi eddi waaviira e Bugishu bamusaze ennyanja akomewo wano kyekikulaga nti waaliwo essomero erijja nga liri myoyo liyigiriza abaana omwana takola kintu najja nga akola nakyo kati wajjawo training yaje ez'ekikugu tuwulira mwalina ne gye mugenda ekyankwazi nga mugenda ekigambo ky'Oluswayiri kye waterwanga okuŋŋamba mugenda okuyitaayitamu mu nsonga kirabika ensonga zigenda zijjamu empewo nti zikutte direction ndala ate nga naffe tuli ku direction nki ndala Hajji ensonga eyo nayo ngitegedde kitegeeza nti bw'oba onaakuza omuntu alimu ensa jangu ng'omugamba atalina mpisa tasobola kuteeka mu muntu mpisa ziruwa naye tazimanyi gwogenda mu ghetto empisa z'osanga mu bantu b'e Buganda mu ghetto zisangayo koodi ya ghetto ate eyo ndala kaakati Hajji twabadde tuli awo twawulidde amawulire agataabadde gakusanyusa oluvannyuma lw'omwogezi w'amagye omukulu Felix Kulayigye ndowooza is a brigadier general I think saagala kusobya ranka z'amagye kyenvudde nteekako eky'omukulu kati Hajji tubadde tuli awo ne batugamba nti eno eruweero mutendeka abantu ba ADF gwe nga munnaluweero Hajji ensonga ezo zimanyiiko byaliwo naye byebintu ebizibu ebikolerwa mu kyama era bwe batyo bwe bali bajja babalondoola naye nga n'ensi nowadde ow'omuliraano tamanyi nti awo waliwo abantu waliwo ennyumba erimu n'ekinnya wazira ku ekyo bwe kiba nga babakwatiddeho ate saagala gavumenti ebule yeyamba akasekesa ako okukwatiramu bannabyabufuzi beeteyagala okweyambisa ekyo okugamba nti gundi situmwagala y'omu ku abo ne gundi bamuleese be bayambi ne babagalira eyo nga bakwatibwa nga toli mu kalulu ne ku ssaawa ya leero gwe kalulu ka kika kyako akataggwa omuntu atuukire mu kalulu akaddako ng'akyali mu nkomyo kakati omwaka guweddeko bano abakwatibwa bamemba ba paalamenti babatutte oli bagambye nti era lwabijambeya abo sibatujju naye tebatulaganga nampukuya abatujju bano be baakola kale no n'olwekyo ebintu bitweraliikiriza bijja tuttira ekibiina Museveni agende nakyagende nakyo kireme kusigala leka totuleetera so nga ebikolwa gwo byennyini byokola byebireese kiri okwagala okwekwasa ebitone ebyo ebiyiseemu okulinnyirira eddembe ly'abo bavuganya
si kirungi. Ensisi y'abano bokka abaliwo naffe tujja kgenda era bajja kuddawo abalala bajja kuba ba pulezidenti bajja kuba ba brigadier bajja kuba bagundi tekagamba nti bw'otuusa awo otuuse ku end nti kati gwe ku ntikko wekitikkiro kya buli kimu. Ku mulembe gwa maini tebaaliko ku mulembe gw'opote tebaaliko gw'olowooza otya nti okugo gwe batalivaako. Hajji nakuzo tulina ekigambo nti bw'oba okuttemu olemezaamu olina okulemerako ebyo byakiyaaye olina okulemerako olage nti omulembe ogugwo gulina okuwangaala gubeerewo akaseera. Hajji nkutegedde bulungi kyokka ekinneewuunyisa Hajji mu mboozi y'abantu be baakwata ewammwe eno baabakwata mu gwa 3 ekinnya bakitulaga mu gwa 7 nti bajja ne babakwata ng'omu ku bo okusinziira ku mboozi ya Felix Ulaije egamba twamukwata nga ku byekuusa ku bbomu ezaakuba CPS naye ne tumuta ng'amaze okuwandiika ebbaluwa ye ne yeetonda era mu ye kennyini n'atugamba mumulabye ng'ow'empisa embi bw'abeera teyeekuba mu mutima era ne batulaga waliwo omwami atulaga n'akwata akabokisi kayaka kana akaliko amasannyalaze kana atugambye eno gye mulaba ditoneeta buno bwe butegulula. Kakati kyandeeteramu okwebuuza nti mazima ddala nga bakutte kitange Hajji Nadduli nti akola ekintu bwe kiti kiki ekindesaawo ebizibiti okuva ogwokusatu bajje babisanga ogw'omusanvu batulage nti nno bye bino ogw'omukaaga bajje mu gw'omukaaga babisange nti bye bino bye tubalaga bye tusanze ate tebaatugamba nti byasangibwa mu ki. So nno n'abantu abaali beetoolodde ne bagamba omusajja oyo muguzi wa sikulapu ate mwoki wa byuma. Kati ze Hajji ndi confused. Omumenyi w'amateeka ye yeekweka ennyo Ulaije ye yajja n'ebyobulimba kuba gwe luweera eno ogimanyi bulungi nnyo. Kyansobera Hajji ekyo simanyi gwe ndabayo ya nsonga eyo. Kwegamba ebintu bino biri awo kumpi ku mulinaano ne Mwannyinaze gye yafumbirwa. Naye nabyeso babba bw'ogendera awo nti abo bafeedinga abo n'olwekyo osanga naye yandiba mukambalekere zigizaaga waabwe balwanagane naye ensi eri bajajenga empuku ya Sewannyanana ne gundi oli ne gundi ow'ekawempe bali balaze nti bino bibatemesanga abantu ebijambiya Seggirinya ne Sewannyanana bwe babanga babajjeeyo lwaki tebabaleeta ne babasimba mu kkooti gy'oli babalabira ku Zuumu bali Kitalya bali Yindi bali ate buli olukeera enkya eba statement ya kika kyo nga buli kanako ogizimba omuntu bw'avundira mu kkomera gwe buli kaseera oleetayo akapya ate ogenda okutuuka mu kkooti nti babaguddeko na guno oyo dimukola segaani oyo kijambiyo ekipya biri abantu suspicious nti bano butemba gye bagamba nti ebyo bazudde baleme kubyambika abantu balala kubakaluubiriza mazima bireme kuviiramu oluvannyuma olabanga omu naye ng'aliko famire nnene mazima nze ndi wano abaana bampita taata abazzukulu bampita jjajja abako ndimuko obulaba nembaamu ebiti nga 10 nga bonna bajja kujja nga naffe we tutudde wano naffe abaakulaba tukuyita taata waliwo nze abalati omwezi guno nyina okugerako Hajji Nadduli emirundi 2 kale bw'omunzijjako oba onkoze bubi mazima kale nno ebyo bye bisaasaanya politicization enkyamu mu bantu mazima gwe n'olabanga nti ate ani akayanye nti bali beekalakasiza mu mitima gyabwe kituufu naye ate Hajji emitima gikina kye gikyusa embeera bw'esigala ng'etambula ffe nga tuli eno twekalakasiza mu mitima anti ekyo ekiwuka kaakati agenda okukuba akalulu entebe zonna abanopozi baatwala tezaaliko bananyinizo ate baali b'amaanyi abasinga webale nnyo n'ebifo balina ebiwerako ate nga byankizo awo kyekikulaga enda munda oli walwanira mu mutima
mazima nkutegedde bulungi olutalo lw'omutima lwatuuka oddukulaga alukulaga bubi nnyo ogenda okukakana nze banzibirako awo ekatwe mu gyenkaaga nansoma naye wano nga ku ssaawa ya kwini nga wali abasajja abalina obukuufu akazingamu 8 bwe guti naga nti simba w'oyagala bekakwata oteekamu ennusu 2 bwebeemu akuweemu beziba 2 akuwa 2 kakati wagenda okusika ng'akakuufu katambula engalo esigala mu bbanga nti poteya tukuliddwa teekayo endala bw'alaba akulaba nga obadde ozirina n'oteekawo 2 n'akuteekawo ekanakukwatira n'azikuwa 2 n'osavuwala olwo ogenda okuleeta 4 aje katwawo walema paka nakati abaferewe webali tosigaza simu ng'oyiseewaawo ng'ogiwanise mu bbanga kale nno ekyo ekyangobereramu ebyo ebyazaala kuba kuolwo debaali esente zange nkutegedde bulungi aje olaba ebintu ebyo ozze n'oyogera nti obusungu bw'abantu bubasigala kuki ku mitima era twabulabako ne mu kalulu akayise Buganda yonna bwe yayitamu ate ekyo ŋŋambye wali nga njogera ku Ssaabasajja nti abantu obwagazi bukyabaliko kuki ku mitima balina n'ebintu kizze jjo ne kintwala Hajji mukazi omukyalo ono ow'Emityana bazzeemu ne bamuwangula mu kkooti omukyala n'abakooba Joyce baagala yazzeemu n'amumegga kale ne kitulaga ekifaananyi ne kitujjukiza n'ebigambo ebyajjira ku bye yayogera ate oluusi kirina n'ekirala kye kiraga Hajji mugenda mukkakkana mu nkola y'ensonga n'abakooba sitabadde wa muggundu nnyo kutuuka Joyce baagala mukuba bw'atyo kyenjagala okutegeera ensonga eno kati bojja bw'oba ozze mu bukulembeze manya b'okulembera bali batya baagala ki batuukawo mu kumanya era ekyo kye bamanyi bakimanye ku budde ki ku lengo ki kaakati bojja nga bwe yafuna obwa minisita n'atandikirawo okuzimba omutima n'agejja nga bw'anaatunulira Nadduli amulabanga akasasiro bw'anaayogerako n'ekkaka aga nti powafero ebyo mazima abantu bagenda bakudduka mpola bakolokotera mu nnyimbe bakolokotera ku mukkanisa bakolokotera ku mikolo emirala gyonna egibeerawo egisangibwako abantu awo era ekibuuzo ekyo ne Mzee Museveni yakimbuuzaako olunaku lwe twatuula olwo olwakasaka naga nti abange naye mmwe mukola mutya mobilization nti bw'otandikira ewaffe eryantonde wenzigukira nga nva ewaffe osanga abaawo kye baba bagaanyi paka lw'otuuka e Kampala nga bonna tebakyagala bakigaanyi mutambula mutya okukola mobilization nimugamba mobilization si ntegeke nti tambula odde egindi tambula odde egindi naye emikolo gye tubeerako egyo kwetutambulira obubaka buno obubaka oyinza okusanga nga omubuulizi aze n'abuulira ne n'ateekayo akagambo bwe kati akanyiga abantu n'owulira n'ekkanisa bwekuba enduulu mazima ng'omanya nti oyo ekyo kiyingidde abo bonna abali awo bonna abakututte ate bajja kuddamu bantu baabwe babasomese gundi faaza gundi sheeka gundi omawulire yagambibwa ati kale eba mobilization enkulu bw'ova ku ekyo twabya ennyimbe tuwasa eyo yonna tuba tukoleramu mobilization yonna obubaka ate ng'abantu be bamu mpaka nengenda nja by'olumbe ebuddu ate nga wamu n'ekyo nze musomesi waayo eri abantu bange ab'essiga lyange mazima bazzukulu kino mu kyagali kino mu kiboole kale n'olwekyo eyo enkola
naye yagimanya era n'olutwalutwambuza bwe tutyo naye newankubadde waliwo bino talina watajjama nti nyimba enziweze nkyasobola ate ng'oziwera otya ennaku zino tewali kitasoboka Hajji ngira nenekubamu edda ninga nti tebaliwera ennyimbe naye anti bukiwera n'ebikolimo biyitirira obungi naawe entalo ozongerako mazima kyobutolaba era atambula n'emmotoka 5 ng'otambula n'3 noga zonna nazikuwerekera zikola ki mazima oyo yali atambula n'emmundu entolotono nga za mu kiwato kati kuliko neekuba ennyonyi kale awo era kutandika kwekakasa nti obwesige si kyabulina mazima kati n'abakooba ono yeesuulirira abantu oba obuyinza bwamulimba anti obuyinza bwe bukulimba ne bukusuuliriza abantu bo kati baagala yamukubye n'addayo waliwo n'akantu akalala Hajji ke neebuuza ebiseera ebisinga ab'oludda oluvuganya bwe baba be bawangudde bajaganya nnyo nnyo era baba bamativu awatali yadde kukolokota ebiseera ebisinga mwe muba mwe muwangudde ekintu kugamba bagamba baatubbye era omulamuzi tali feya mulamuzi oyo tumumanyi gyasula eyo nayo nsonga ndala lwaki ku saidi yammwe tebuti ayinayo nnyo mulamwa okugamba muzinzi kugamba nti nammwe mukyasobola okuwangula mu mbeera ennungi ngeerwa leeta ekyokulabirako okusinziira Hajji ku bizze biroopebwa okimanyi bulungi Hajji nti NRM bweba yewangudde opposition ebigambo ebiddako okwogerwa abantu nti mwababbye baatubbye mu kooti tebasaze maki mazima bwekibeera ku saidi eyaabo awo basirika neebuuza enkontagano eno eya judiciary weetuuka okubeera nga awamu abantu tebagirinamu bwesige awalala basirika ne bakireka bulesi lwaki ebitongole bino tebikyalimu nnyo bwesige eri abantu ababikozesa okubinoonyamu obwenkanya naddala ekyobulamuzi esebo awali abalamuzi abamu bafuuka bannabyabufuzi n'omusindikira omusango ng'oyo ajja kulwanirira gavumenti kituufu tazze kulwanyisa bukyamu n'omusisinkagano omulamuzi n'agamba temuliimu kanegguusa mu kino nakino ekyo ti wafumbiridde bifumbirire mazima era wano nnyina baganda bange mitiyana eyo kubanga eyo gye twalwanira olutalo gye twalumalira nimbagamba okusala kw'omusango guno wona awaabi nagamba nabakooba ye abadde alina kyeyeesiga kirala ng'agamba nti obanga bamuwadde obwa minisita n'omulamuzi ajja kutunuulira tayita eyo nti anaamusuula atya gyeyita okutwala naye teriiwo nsonga bajja kufiiririrwayo era bwesajja mazima byatunuulira naga bajja kuntya nti ndi minisita bajja kugamba ate minisita musinza ntya atali minisita teyateekawo nnyo mbeera ya kubanga n'omulamuzi oyinza okumukulyetingira abalabe n'otunuulira omukyalo oyo bagenda bagenda baagala Joyce oyo baagala ng'onamukukumba w'omuntu gw'alina ayinza okukuwaliriza nti gwe watukola obubi najja kutega mu kkubo ne bakkuba essasi mpulira abantu amazima galeke nga mazima ebintu bitambule togakwatamu amazima bwe gabanga mazima si member wa parliament si minister wa cabinet tagituulamu already cabinet gyali bigenda n'ekyo olwagaggawaza ekitundu kati constituency erina bamemba abo erina ono gwe baaleeta obutereevu n'ono gwe baayisa emanju omanyi Hajji neebuuza akantu ako ebiseera ebisinga abantu ababeera mu bukulembeze bwa gavumenti kino aba akyagala nga ne kino akyagala ogwo mululu
obwa MP abwagala, obwa minisita abwagala, obukiiko abwagala, wonna waayagalawo. Kyera kikiyolese nnyo mu bannabyabufuzi ab'omulembe guno. Abantu batuuka ku ntegeeragana ng'eyo agamba ekyo nze kankireke kaŋŋende ku kino ensi ejja kutereera. Mazima. Hajji kutegedde bulungi. We tujjidde Hajji mu wiiki eno mubaddemu ne mu kaseera akayise mubaddemu akeedimo k'abasomesa. Oli musomesa ensi eno ogitegeerera ddala. Gamba ne weetuuse olina amataffaali mangi nnyo, si ttaffaali, amataffaali mangi nnyo g'ozimbye ku bintu eby'enjawulo. Hajji abasomesa beediimye, aba arts bagamba mubasosola. Muddira aba sciences. Waliwo n'akantu awo akabadde katambula mu wiiki eyo. Omusomesa omu bamuyita ku TVM okwogera ku mbeera y'abasomesa ba arts n'aba sciences. Nagaffe naffe beebamu. Tetulina njawulo. Gwe bw'osomesa Newton 0 eba yiyo, naawe ofaanagana wa history. Kuba Newton 0 naawe ogireetanga byafaayo. Kakati kiki ekitwawukanyamu mugambe nti mmwe muli banjawulo, ffe situli. Hajji akeedimo k'abasomesa kano. Akeedimo k'abasomesa nze nanenyaamu muto wange. Bw'agamba nti agenda n'abasayansi aba arts tabaagala si batuufu. Mubuuze nti okuva ng'ennaku z'omwezi 6 February 81 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 26 era naye omwezi gwali gwakubiri 26 si January. Ensiko yalijjudde yawangula n'abannasayansi. Hajji mwe mwaliyo nawe ekikubuuziza yakuŋŋaanyangamu byalo ng'akuŋŋaanyaamu n'abaali batema empuuta baali bannasayansi. Tebaali bannasayansi. Nnyina mutabani wange ali wano Kigozi wano e Makulubita lwa mukaaga oba yalina sajenti oba yali ki ye yabatendeka ab'emizinga yali musirikale wa Amiini. Naye beebamu nga bw'omugamba nti bwewati nti wano wawera mayiro mmeka nti 5 wano ng'anyoola diguli ze ezaamu. Era ebikompola wali akakka bigwa mu sepiki. Mpulira naye nga ne junior tagisomanga nako. Hapana, bayiga biyige mazima. Kale n'olwekyo abantu beebaki beebamu. Waliwo essomero eryerere erya primary nti abulisomesa abasayansi bonna bajja beesootingira muli sabujekiti ekwanguyira gy'olaga. Kituufu Hajji. Kale n'olwekyo wano bw'otuuka okugaba olina omuga nti muwadde $4 million ono muwadde $80,000 oba onafuya ggwanga. Abantu batuse n'okwebuuza nti omusomesa abeere ng'asinga mukama we ekyemu ssente. Awo wanaabaawo okukwatagana mu kugamba ku muntu. Ebintu babirongoose babibuguutalira. Mazima. Tebyali sorted out bulungi. Naye Hajji waliwo obwetaavu bw'okusitula eggwanga nga tuyimirira ku science. Webuli. Argument ya Museveni egamba nti tubongeremukko kubanga bwe tubasomesa badduka ne bagenda mu nsi. Toyongera ludda lulala. Abasomesa be batagenda. Bagenda. Tambula olaba amawanga gajja. Ojja basanga nga abasomesa bano abakugu ba professor baki abadde basomesa e Makerere, abasomesa e Kyambogo, abasomesa egindi bonna bagenze mu nsi ez'ebweru. Si bannasayansi bokka. Mazima. Kwegamba argument y'omukulembeze yagamba nti okusobola okwongera mu buyiiya tubongeremukko tubasanyuse. Kati bw'obanga oyagala buyiiya mu makaago bw'oleeta ennyama ayayise science yalya ayayise arts ng'omumma ajo beegala kulwanya baana ejaba bogigaba bwotyo mu maka abaana oba oyagala balwanya n'ebyenfuga nabwe ebyo bibiri mazima. Wano obukeera enkya Museveni n'atulondera abayivu abeereere nga tataddeemu nawaggwanga lyo n'ogwo naye bakugambe nti ebifo mbitaddemu abantu abatuufu naye ate amawanga amatuufu agabirimu.
go bitaddemu abatuufu naye nga baggwanga limu tuba naffe situkutegedde nyina engeri gye nkiwakanyamu oba abatuufu baba sayidi emu mazima kale ebyo noono bifaanana gwe n'oyingiranga buli ofiisi gy'oyingiramu munyankole naye nga bayivu olyaga nti ebuganda teri bayivu gyebali ebusoga teri bayivu gyebali bangi buli wamu gyebali kale ndo okunyweza kino olina okugabanya kyenkanyi mazima Hajji kakati Hajji abasomesa bo beediimye ow'ekitiibwa Prime Minister omukyala Nabbanja yagambye okutuuka ennaku z'omwezi nga 3 ng'abasomesa temuzzeeyo gavumenti egenda kitwala nti mwegobye era peroolo mugibweko tuteekeko abalala naga temukiyita kutiisatiisa togenda nawala amateeka gafugiramu ebyo bega tebegagamba okuwummuza sibosabani simanyi oba yagasomamu aye ate kuba amawulire agaya nakusoma zinga 3 mumba temuzzeeyo tunaababala nti mwegobye tuteke peroolo abalala wano oba tetugamba nti bwe mutaabwe mu nsiko nja bano nayo either to leave you there njabbano nayo banjabbalekayo mazima kubalekayo newo gwakenda nkuutabuufuuta bulotedde balekayo babulwaki obanzi gye mbattireyo yakalongoosa njabbalekayo I shall meet you there and all leave you there kale nno n'olwekyo mulimu ekintu ky'oyagala okukozesa amaanyi ate amaanyi ne gagenda nga gakusembulula omukyalo ono mumanyi mukazi mukozi naye waliwo abamuli ku lusegere abamupikamu omukka nga Baloon naye nga baagala kumwabya abamuli awo bagira ne bamupika ne bamupika bujjako era enkya president yagaa nti kakati mwenna mujje naku guno tujja kutuuka tumale okuteesaamu tulabe olwo ekiragiro ekyo kiba kikyakola baba bakwabizza oyogeza buyinza eri ne bakukkakkanya obeera ogenda aleeta akayiso ng'akuba ku kabaaluuni ng'omukka gufuluma lumu nkutegedde bulungi ayi naye ebintu nga bino ebisikagana emigwanga gya byabuyinza bwa byanfuga obigendako mpola somesa busomesa Hajji nze ndowooza Prime Minister engeri gyali nti abeera prime mu baminisita aba aleese kyayogeddwa mu cabinet bino bibeera bibye nandiki nga bagiteesezzaako byonna tebibeerayo era tebaalifulumiza nti yagambye baga nti cabinet yasazeewo nti cabinet esazeewo wabula kino kyazze nti yagambye kuba mu bigambo bye yagambye singa temuddayo tujja kukitwala nti mwegobye ku peroolo mugibweko si byakutiisatiisa tuteekeko abalala naye asooke naye asale ku zizze alawense asaleko emisaala agisaleko tuleke tumanye nti she's committed mbadde situnulanga mu bye yasoma oba yasoma arts yakwongera okwaza ndabe yafuna ezo zaafuna yasoma science oba arts mazima ddala alina okuliidinga by example bw'aba ayagala okubalaga bali emisaala gyagisaleko nze nonzeeyo abasomesa 5 ezange nzibawadde mpulira ekikolwa ekyo nga tekisangika sikimulabamu bw'obanga gwe tokyesobolako ate lwaki oyagala kukisobozesa ku balala Hajji agamba era mu birala byagamba agamba nti yeewuunya abasomesa naddala aba gavumenti nti mu kaseera ka covid gavumenti yababeererawo nebawaayo kasente nti yasigala ebasasula kati twakava mu covid ate mubanja kwegamba yaki tunuulira boyongedde bo tewabawaayo kantu ne bayongedde era baali bafuna simanyi oba yali awaba arts bokka ye example gyawadde ng'agamba nti abasomesa tebali gundi considerate tebatunula mu nsonga kuzannyira ku basajja n'abakazi abawaniridde eggwanga lino mu by'obutegeevu mpulira
bw'anaagula ettaka anaatwala wa saayansi. Actually enaku zino ogula ettaka ofuna bulooka nga talina na bitabo biri awo naali kunoonyeza ate n'oligula n'olifunako n'ekyapa nga yakuyambye. Hajji nkutegedde bulungi. Ebintu bitwala empola abantu tubasseemu ekitiibwa nga nze yali akutte ku nnoni n'ensomesa obuzibu bw'omusomesa mbulaba kubanga ekyokulya ky'omusomesa nnoni kale gwe mbuulira mu kibiina agenda kukumpanyamuki kizibu. Baatugambako n'emabega nti aba gavumenti balina obusente bwe basabayo. Museveni n'agamba waayi lwaki musaba ssente esente muzireke nti balina obusente bwa coaching awo Saturday allowance bwe bajja ku bazadde bano obongo obaliridde gwe z'ogulamu ekintu ekimu gwe n'ozimuwa mwezi aweereze aliiseeko abaana basome ate akeere ku ssomero 12 ze babaagalayo. Economy weetuuse yebeegeragalanya yetambula n'omusaala. Mazima nkutegedde bulungi Hajji naye Hajji abantu baneekalakaasa buli kaseera eggwanga linaatambula eyo ayopena kiggula luggi ategeere nti waliwo ebintu ebitagenda bulungi. Mazima akinoonyeze eddagala. Nkutegedde bulungi Hajji okusinziira ku mbeera emabega otwalaba abasawo nga nabo bagamba ba medical interns nabo ne bagamba naffe omusaala situnakiwulirako wammwe eno mu basirikale sinawulirayo agamba nti batongeze emisaala naye ndowooza engeri gy'okiyisa ekiggula luggi tulinde bingi ebifaanagana bwe bityo okulaba embeera. Hajji embeera oginnyonnyodde bulungi. Embeera y'ebyenfuna Hajji etukutteko era yekola ki yebadde ereeta abantu okutunula mu mbeera bwe zityo. Hajji nsaba okukuleetera obubaka nti twatandise okweteekerateekera okubasikira era tuteekateeka omutabani w'olutabaalo nakiwulira ku mutabani nekitegeera nti batabani b'abalwanyi okukola ki okusika ebyobufuzi. General wa Land Forces omukulu Muhoozi yakoze obubaga Ssaako n'okuteekawo zi task forces ez'enjawulo obutakoma era bugenda butalaaga eggwanga mu kwagala okulaba nti tukola ki. Hajji mbadde nyina ekibuuzo yakubuuliza mu nsonga eyo akaseera katuuse tweteeketeeke okubasikira. General election ebeerawo buli luvannyuma lwa myaka 5. General election kati Hajji kankuleetereyo ekirala public opinion. Public eba egamba ki ku nneeteekateeka y'omwana okulaba nti yazze aliya than others era nga abamutembeeta bagamba yeew'okubaddira mu bigere. Njagala kwebuuza akaseera kano mwakabala mwakwogerako nti mulituuka ne muteekateeka anaabakwatira engabo kiba kyamaka tokigamba nti mwatuula sewali bali tukisomyeko mu mawulire nti NRM bwe babadde egindi ne bateesa ne bagamba nti mu kusikirwa gundi omuntu bw'ati gwe tuba tutunuulira wali okiwuliddeko amaka ge gakikola secretly and silently mu underground nika tikiri public anti bwe kiba nga kiri public kakati abali kiriko public nze mbalaba nga they are not commissioned to do that sibe balina okukikola nyate tebagambwako ebintu byabwe bisigala bitambula. Nakugambye nti ekyo kiri mu underground bwe kiba nga kiri underground gwoba okiraba ebiyita wansi eyo mbiraba ntya ebirina emikwesese eyo wansi kakati na bino birina emikwesese tolina gojja kugamba nti gundi amajangu tubuulire naye ajja kwegaana kubanga ajja kubanga amenye ssemateeka mpulira okulangirira omuntu ayambadde yunifoomu n'aba nga azanya ebyobufuzi ng'ate asabye afulume gwe omulemedde awo oba otegeeza ki asabye nti nsaba kuwummula
yo muganye okuwumula ate ayambadde uniform yo already agira omutadde nti atandika okutambula okusinziira Hajji kubikolebwa abantu bonna beewunya ne babuuza Uganda oba mwagiteekerateekera abaana n'ebyana kitusobedde okulaba nga ye Muhoozi Kainerugaba ensonga agitambuza bulungi nnyo ate nga abalala betuwulirako bo bakwatibwa mu mbeera bwetyo awo nno obujagalalo bwe butandikira kyetuddako obujagalalo bwe bugira ki butandikira kakati gw'oboona ogamba nti ono atambula ng'oli omulinya ekigere kyekyenaddirira ekyenaddirira kugwangana mu bulago ojja kuwulira okutubagana nga bwe kutambula okusinziira Hajji awo emabega twalaba n'omukulu Mugisha Muntu yajja n'agamba Muhoozi n'amugamba nti ekyokuba ng'oyagala Ntebe si kibi tekigaanibwa kuba oli munnayuganda asobola okukikola naye bw'oba okikola jjamu yunifoomu yaffe amagye ago g'olimu twagakolerera ne tugabeezaawo ate gabadde gayimiriddewo buki bulungi kale nno mu kwagala okumuddamu beddiramu ku mukutu gwa Twitter ne Muhoozi Kainerugaba n'addamu Mugisha Muntu n'amugamba nti General Grege nkubuuzaako munnange naye saagala magezi go I don't need your advice beera eyo mu kabiina ako akaagwa ka ANT naye bino bireke tojja kubyogerako ebigambo ebyo byali byakuwaanyisiganya nga tutunuulira ne twebuuza kuba yateekako omutwe omukulu ng'atandika okumuddamu nti I don't need your advice ku nsonga zino Hajji amagye gano mwagatendekanga gakubeera g'abantu nga gakubeera ga muntu g'abantu tulaba nti ejje lya ggwanga birabika bigambo Hajji birabika byogerwa naye mu nkola kirala anti bw'okiteeka mu politics aludda kyenkugamba nti awo ojja kulindirira obukaawu amagye ago be ganeetemamu eri ne gafunikamu agaagundi n'eri ne bafunikamu agaagundi olwo okugwa kwa gavumenti kuba kwengedde mpulira kuba kunaatera bajja kweyo ky'amasasi zekyesiibeere Hajji era weweyo ky'amasasi tetuddukira wamu abasajja abamanyi ensonga okunnyonnyola ekyo kakati genda weekweke kegatandise yitingana n'okwesooza kati gwe dduka bagga nti enkambi y'egindi bagiwambye n'egindi beewambye ebyo bibivamu ebyo mpulira gw'oli okugamba ayakukulembera eyakuteerawo kyolinamu nti seetaaga magezi go naye eri mu ANT tie okukujerega kibiina kye kyagwa kabiina akaita kabiina yategedde atya nti awangudde kyo kimulaze nti ye tannagwa nkutegedde bulungi Hajji ebyo ebigambo byayitingana ne twebuuza gwe yayita General Grege talemuwa nnyo magezi omuchwezi nsonga zaali za kuwanyisiganya bigambo Hajji Nadduli tuli mu kwogera ku nsonga ezitwala maaso eggwanga era bulijjo ye musajja omu ku boogamba nti be baasigalawo mu nsonga enkulu gwe tusobola okwebuuzaako eyeebuuzibwako abadde musomesa mugundiivu ebyobufuzi musajja mukulu wa society an elder is a retired major in the army but of course tekako not tired that's why ife tujja ne tumutawaanya ate era mu ngeri Hajji nyina ensonga zange bbiri ku bintu by'olwaleero ngire nkuleke mu mirembe Hajji tubadde tuli awo waliwo enkaayana z'ababavuganya ekibiina kya National Unity Platform ekyaweebwayo mukulu Nkonge Kibalama agamba yakiwandiisa mu 2004 n'awaayo constitution nga kikyayitibwa UNRDP NURDP National Unity Reconciliation and Development Party National Unity Reconciliation and Development Party kyekyo
kati batuuka mu mwaka gwa 2000 bateeseganya okuwa ekibiina kino Bobi Wine nga bagamba nti mwe mwali mumulemesezza okuwandiisa ekibiina mu butongole bakimukwasa ne babaako ebiwandiiko byebakola ki byebawaanisiganya ebiwandiiko ebyokutegeeragana memorandum of understanding tubadde tuli awo byonna ebyaliyo byaliwo n'akalulu ne tukayitamu kakati omukulu eyawaayo yatandika ekibiina kino najja n'aga nti anze ekibiina nkibajjeeko era ntaddewo woofiisi ekabowa mu Kampala kati eno kino kyekitebe ekikulu kale n'akowoola ne bamemba ba palamenti abali ku saidi ya Noopu nti baddeeka eriika Mookyawa kyamu ensonga ezo bwezityo bwe zibadde nga beesikaŋŋana ebitogi kyani kya Bobi Wine ekibiina kyani kya Nkonge Kibalama Hajji ensonga zino zoogerako ki ez'oludda olusinga abavuganya mu palamenti kaakati ebyobufuzi ebyo bwe bityo bizibitambula mwaka gw'62 kagamugumu nga tumaliriza ssemateeka Buganda yatta omukago ne bannayuganda nga bannayuganda eyise mu UPC n'Obote nga Abaganda bayise mu kabaka waabwe ne Kkwo onfuna era ne bagabana nti akati wano e Buganda UPC tejja kuvuganya katuvuganye ebiwayi tuleeta abantu kaakati abantu baba wano e Buganda ne batambula Uganda nga bagenda banoonyeza UPC akalulu ne tuwangula akalulu ako era UPC yafuna obululu 37 Kkwo nefuna obululu 21 nga constituency pezaali ogenda okubagatta nga bali 5 n'omusobyo bali nga abaddipe basigaddemu 3 nezibwamu ne bakola gavumenti engatte Kkwo UPC Kkwo government alliance so nga bano munda balina ekigendererwa ekirala omutima gwe kibiseeko obusubi abaki aba UPC katumala okufuna obuyinza tunafuna obuyinza tunabikyusize mpulira era kyobudde olaba nti mu 66 UPC yazimba Buganda ne kabaka waffe nemugoba mu lubiri ebyaffe n'ebyonoona byonna ebyo mu 67 bamaze okunywera nga bagamba nti taddewo ssemateeka obwakabaka mye kino gundi bino bwe biti bino bwe biti kaakati olaba okuva 66 n'okutuusa olwaleero tukyakola reverse okuddayo ebyaffe mazima kubanga olubiri baalutuddiza baali walifudde enkambi malire barakisi nawulira tumwalukomyawo 95 kabaka yali amaze ensubira okulayira Bulange bagiza bali bagitumye Republic House onfuna n'ebirala ebyo byonna byonna babitwaliramu amagombolola bakutte amasaza bagatutte ebitongole bya gavumenti babitutte ensimbi zaffe ezaali ku akawunti bazinyaze byebyo kale nno nawantu bano beegatta tebeegasse beegatta tebannaba kwegattira ddala waliwo unit of purpose beegasse olw'ekigendererwa so si ku lwakwegatta okutegedde Hajji ontegedde bulungi nnyo kale no kyobudde olaba ko babiri Kibalama ne Kyagulanyi ani kitulina okuteeka watu akakiiko kanoonyereze ani yayita emabega wa munne mu bino kubanga okulonda obukulembeze bw'ekibiina bwa myaka 5 mpulira kaakati wano abaakuba akalulu mu 2 tuli 2 sigwe mwaka gumu kakati gubugamba nti ate ekibiina kyetutte tugenda tulonze ebyo tibabikola bwe batyo mazima balisoose kwebuuza eri ab'amateeka is it viable tukube
bano mu kooti yebeebata naye olaba gye baayita nawo walala bagenda okugenda okubanga nti amuwandiikire electoral commission kubanga yekakasa ebibiina yoga nti fuwana ebiwandiiko bye tulina nuupu yabagundi ebyo bemulina sibe obikola webato tubitegeera bajjayo n'ekiwandiiko nti gwe wano mu biwandiiko bye tulina wasuulawo ttawulo n'ogamba nti olekulidde okwasizza bagundi kale ate nga bifo ebyo bye tulina mwesootinge yes kale n'olwekyo bwe buzibu obuli awo tulina obuto mu byobufuzi myoyo tulina obuto mu kweyagaliza tuwankawanka tulemega ntujja kutuuka ku lunaku lumu bwe tutyo senga byali bisoboka n'oyo Kibalama senga yayitawo dda nze bagenda okubiriranga n'ekibiina sekiwuliranga nako kyali kikuumirwa mu bitabo nti yakirina amabega 2 yakiwandiisa nga gyekiri kyazuukuse ku Kyagulanyi ne tukiwulira ne kifuuka n'ekyensonga ne kikyusa n'erinnya ne lijjamu leetaazi ezimu ne likirikendeeza. Hajji kutegedde bulungi babadde balina okubanga balina okukkaanya okulina okuba okulala naye ate kati tuwulira biyita eri biyita eno nga birabika birimu okweyagaliza n'obutayagaliza. Hajji kutegedde bulungi ate abalala kwe kugamba nti baba nabo bavuddeyo oyinza obirabanga ne mu nuupu eno gyebiri nti bamaze okuvaayo naye omwana ono banamweyambula batya kabayite mulongo we bebagambe nti tumuggyeko beeronde kubanga ensi ebategedde ensi bwe bagwamu ne bayiye neeyambula y'ekimpooze ng'abantu tebabategedde nkutegedde Hajji bulungi nnyo nabo babirewo totunuulira gavumenti nabo batunuulire nabo bakuba mu ttooki netagakuba mu ttooki mazima era ojja basanga abali eri abavujjirira tumuggyeko ng'omanya nti abo bali ku dimandi bo nabo bennyini kuyimirirawo. Nkutegedde Hajji nkweyanza nnyo olw'okuwabula eggwanga akaseera konna abantu bakwebaza nnyo lwe nasembayo wano kyewayogera ku kyemmwanyi onoosomesa enkola yonna nga bwe yalina okuba n'ebyemabega bwe byali bitambula kyokka ekyatwewunyisa era nga bwe wali oyogedde wankubadde nga olina engeri gye watukitunnyonnyolamu eyokwetoloola batugamba Pineti eyali atutte emmwanyi ate yamuyingiza mu ddiiru yali mukamaawo Museveni era navaayo n'atuwa n'obujulizi nti omukyalo oyo ebyemmwanyi yali talina kyabimanyiko temumunenya. Nze nabimugamba ne ntegeera lwaki endagaano waliwo okwagala okukola ki okugigira. Yagamba butereevu nti omukyalo ono ebyemmwanyi yakola ki yabimuyigiriza ate nga mu nnyonnyola eri bwe naddayo ne njyetegereza ng'otugamba nakakasiza ddala nti ekyo kyennyini kyekyali mu nnyinnyonnyolayo so kindeese kwebaza ku nsonga eyo. Naye Hajji era eggwanga terinajja kigere mu nsonga za mmwanyi era tezinnatereera. Simanyi lwaki abantu abali mu bifo by'obuyinza ebisalawo balikoze okusalawo nga tebeebuuzizza nnyo ku nsonga ezo. Museveni okwagala bino ebintu ebiseera ebisinga biyitewuwe kyatuukawo ddi ewatakyali kuteesa. Kaakati eno nja kukusomera Kulaane. Ekulaane ekugamba kyomulimba bw'alagaanyisa tatuukiriza ate era bw'aba ayogera akumpanya ye mulimba mpulira. Kaakati na wano bw'otunula ebizze bitugamba nti kaakati wano w'emmwanyi balagira we bati kunoonya akatale biki kaakati bw'obanga onoonya akatale era mukiri mu kwogera okwo nakitegeera lwaki babanga yali ayagala
tulina omusajja mussaamu nnyo ekitiibwa Sendawula yali munnakooperator nnyo ate n'abeera minisita owa finance n'atambuza emirimu gye. Lwaki toyita ku bantu abo aba East Mengo, West Mengo, Masaka, Bugishu abalina emmwanyi mu ebyo nti twagala tuteekawo ka society akanaatuyigira bino kajja kuyigga ebbeeyi ebweru kajja kuweerezaayo emmwanyi zaffe tujja kulaba ate kajja tukolera tujja kujjamu tujjemu n'ebbeeyi ennungi eneeweebwa abalimi okubayamba okutambula. Emmwanyi wenaatuyambira ennyo kutegedde bulungi okategeera lwaki bali siboyita ababibaddemu ate gwe neweekuba endobo ti ate nze namuleeta naye nga talina kyazimanyiiko. Hajji okyogedde bulungi singa wali onoonya bantu bakubuuliramu bya mmwanyi abo weebali lwaki waleeta atalina nakyamanyi omunnyonnyola ennyo Basendawula nga bo toyogedde nabo nkutegedde bulungi ebintu byonna ebisinga bwe bityo Hajji bwe bikolebwa twasoberwa awatali nnaku zino nnyo okuteesa nakwebuuza kale situmanyi newankubadde ebyokuziwa pineti byadda wali ate situmanyi future ya mmwanyi asawulirawo nteekateeka ndala emmwanyi zo zeemala privatization nga terunaaba kugijjawo kyovudolaba seebazaako kukatikkirawo namwebaza tituli babadde mu katemba nabo nga tetubategeera nga tebalinawe bayimiridde direction gye tukwata bali kulwabye kaakati wano privatization ngeze ebyobusobozi byonna bikolebwa bukiiko obwo naffe wano lwakuba bakyusa bukadef ne bagiza mu mmwanyi terimba eyo organization zirina okwewandiisa kubanga zirina emmwanyi zaazo bwebanaga nti mutulage amasamba gyetuli nga tugabawandiikira mazima nga tugabalaga nti wano tugalina zizo oyo gwagenda okuleeta ayinayo wadde omusiri ate oba n'emmwanyi yali tagimanyi ate nga omusiri agujjawa nkutegedde bulungi Hajji nga tukomekkereza ekitundu kyaffe kino mu kuwabula okwalitadde Honorable Major Hajji Abdul Nadduli Hajji n'ali agadde okubuuza olinayo akatalekeka ketusobola obutayitako ng'eggwanga ngende nako ku puroguramu y'olunaku olwaleero akantu ako keeka okuggalwawo kw'ensalo za Uganda ne Rwanda tubadde tumanyi nti waliwo embiranye munda wakati w'abakulembeze n'abakulembeze naye engeri gye basikiriza ettwale lya Bubirigi ne livaayo hule ne liyingira mu kibinja ky'amatwale ga Bungereza era ne basalawo ti omwana ono omutogo baakazaala kale kakwate mu nkasi Kagame kakwate mu Commonwealth ako kakodyo kakongera kumunyweza obutasugaasuga nakeera ntya naddayo kubanga nakirabye nga kabaka w'e Bubirigi yasitisa ababaka be ne bagenda e Congo ne beetonda olw'ebyo ebyakolebwa bakama baabo abaali wano naye tubyerabire tutandika omusingi omujja ng'ate eno balaba nti emu ku ttwale lyabwe liyise emyaganya gy'engalo ligenze e Bungereza mpulira onfuna bulungi nnyo ogenda ogamba nti kyogamu eri Rwanda n'obugulumbo tebuliiwo kyebasoose tukola pulezidenti yatambulidde ku ttaka owaffe n'oluseregenero twalabye essanyu eri ne basimba mabbali n'emabbali okumwaniriza paka lwanaatuuka mu kibuga yatulaze obwagazi
Museveni bamwagala nnyo e Rwanda. Ekyokumwagala e Rwanda kirala. Bamwagalira ddala. Naye nno ekyo baba bamwagala. Lwaki basiba ensalo? Kano kazannyo kikoozannya. Mazima. Twebuuza bwe banga basobola n'okusimba ku nsalo kulindirira n'okukubira emizira. Kyekyali kisibizza ensalo. Era ne kuno tebalangiridde nti ensalo tuzigudde. Bazze buzi. Kale n'olwekyo essanyu eryo nalirabye ng'oyinza oddiza lukusaamu amakulu mangi. Naye ago ngenda gakubuulira kamala okutunuulira okulaba biki ebigenda mu maaso. Mazima. Okusinziira ku biki ebitambula. Yes, kubanga Rwanda abali e Rwanda baava wano. Nze nagende ku mbaga. Wagenda e Rwanda? Nagenda e Rwanda ku mbaga. Naye oli eyimeri naga nti abo mbagulire. Ne batugulira tugenda ku mbaga. Ne baga nti wano saa 12 baba bagaddewo. Nakuba essimu nti bali eno ku mikolo batuuka bagulire bagende. Twayitawo ssaawa 2. Ng'emu baba bagaddewo. 12 ya kitundu baba bagaddewo. Mpulira. Naye twayitawo kumpi 2. Essimu ey'enjawulo. Kale ngenda okutuuka ku mbaga nga bwe twali nabo mu units za campusi zaffe eno be bali eri. Nga bwe bagenyi. Be bannannyini mikolo. Mpulira. Kubanga bwe twamala otalulwa wano mu 86 87 88 89 gumu 2 3 4 emyaka 8 otalo olugende e Rwanda ne lubaluka. Abasalawo okugenda era be baali eno kubanga bwe baali bategeera ebyagabagala ebyeri otalo ne baluddusa emisinde ne baluteeka eri era ne bawangula. Kale ffe twali banywanyi abagenzi okubagenderako ku mikolo. Nakiraba nga kino ekyabaddewo kyabadde kikirooli abo ababadde bajaganya be batuusa abaali bagobeddwa mu ggwanga lyabwe. Museveni bwawangula batabani baba amukwatizaako nga naye abeegasseeko ne bawamba obuyinza eri. Babadde balina okukola ekyo. Badde balina omulaga obwagazi n'okumusiima. They are thanking him. Kutegedde bulungi ali. Ekintu ekyo abantu bajja ne bagamba bamusanyukidde kuba weewaabwe era eyo yewaabwe era eyo kyova wala basanyuse nnyo okulaba ku weewaabwe. Bigambo bitera kuyita ku social media. Hajji kyogamba nange ne bwe nnaali badde nze nga bangoba ewaffe omuntu nannwanirira nankomyawo ewaffe we mpulira olukyala lwe mutwalira n'enkoko. Mazima. Ne mwebaza nti owaayi baali bangobye ewange naye kennadde enkoko ze nnina twala mwesinga obunene kuba wankomyawo ewa eka. Kati Hajji kiri ekyakagama omukwasa Commonwealth gwekitunuuliranga akakodyo kakumukuuma. To embrace him. Bano abeetonze eno baleme kuddayo kwetonda eri nti ate anaagira n'abaddukako ettwali nayo ne yalireese mu Bungereza. Manyi nalabye Ssaabaminisita yatuukira mu bitiibwa e Rwanda era gwe yaggyeeko entebe Boris Johnson gwe yaggyeeko entebe kati eri mu Kagame. Hajji ekintu kino kirina we kituyambira okubanga region yeekutte mu Commonwealth tulina kye tufunamu. Bireme nnyo lwakuba batukulembera ebirala babyezibika. Tufuna bingi abali ono tulaba bitono. Senga tebagendanga ne baddukanga. Mazima. Amawanga 53 wakati gano byafuusa 54. Ne Congo bwe bayize eno tuba twongeredde ddala ogazi. Tubulira nti bawadde bano bagamba kusaasaanya East Africa. Oli kyavudde adduka n'agenda beetonda balabe banaatandikira okubayamba. Kaakati oba omukka gwe baabafuuyeemu naawe wagulabyeko. Mazima. Kati twetaaga wano bannamawanga mugende mugire bwe muti bemigo. Kakati nolungakabanya nti ako
kali kakutte oba n'agenda Kongo teriimu. Omubirigi Belgium bwe yazze ne yeetonda abantu ne basituka mutuviire kumbe taba kujja badde bagenda ebyobufuzi Hajji obitegerera ku ddaala ffe tutabirabira ebyo byonna nno mbijjemu ggwe nze mbadde ndowooza nti oba abantu tebaagala bantu mu ggwanga lyabwe kale kyanneewuunyisiza n'okusanga nti aba M23 balina n'ekitundu kye baawambye ne bajja ne bakiwamba teneebuuza baate amaanyi baagajjewo amangu ago babaddewa ekitundu kya booda ate ne bawambira mirembe emyerere ne bakubiriza n'abantu banaye mudduka situli babi bano bamenye endagaano ekitundu ekyo ne bakyeddiza amagye ga Kongo ne kigava mu ngalo ne twebuuza entale ezo ani abeera eno nga ayiwamu kapetulo bwe zikoleera gyebali kubanga kati bw'otunuulira M23 bannalwanda ne Rwanda kati bwe bawambako ekitundu eri ne beewaana n'okuba nti no bakola ki nkutegedde bulungi Hajji ensonga za retired honorable Major Hajji Nadduli tubadde ku Media Choice Television nga bulijjo. Hajji Nadduli tukwagaliza obuwangaazi tukwagaliza obulamu obulungi bwe tubanga tulina ebituteganya tukusangenga otubuulire ensonga nga bwe zitambula. Njagadde nnyo ensonga gye wasookeddeko ebadde ega nti ekyo kiri mu mitima gy'abantu bw'oyagala oli Obuganda obumalire mu kisakiro kyo buyinza obutajaamu bujja kukulakira mazima ddala. Ku lwamwenna ababadde balaba yenze Kanka Kapita wabaddeyo mwami Anning Toli eri mu production mbadde ne retired honorable Major Hajji Nadduli tubasiibudde mweraba.